Bamakanika mu Kampala abeegattira mu kibiina kya Uganda Mechanics Association batuuzizza olukungaana ku poopo endeba okubanjulira enteekateeka ya gavumenti ey'okubafunira ekifo we banaakolera oluvannyuma lw'ebimu ku bifo mwe baali bakolera okusengulwa olwo ne basigala nga babundabunda. Na ibanjuliddwa omuwandiisi wa President Hillary Musoke ng'awerekeddwako omubaka w'abakozi mu Paalamenti Dr. Sam Ndyomoki mu nteekateeka eno gavumenti ebawadde ifo ebiri okuli ekyengera ne Wakiso kwe baba balonda ekinaabanguyira okukakalabizaamu emirimu. Bo batuufu balina ensonga zaabwe bagamba bavudde emabega nga babasuubiza nga waliwo abakulu abalala mu State House tebatuusa nsonga zaabwe. Kati njagala nkwatagane n'ono asigaddewo nange eri mutere y'ekibegabiganga nti owaayi. Tukali omoki ba makanika basose kwagala kumugana kwogera nga bagamba nti ono aludde nga basuubiza kula gavumenti wabula nga byayogera tebituukirira. Tusaba mukulu kisanja mutusisinkanye pulezidenti abo ababeera awo abamwetoolodde ne bamulimba nti bamakanika tebakwagala tumwagala ffe pulezidenti. Bamakanika era basinzidde wano ne basaba b'ekitongole kya KCCA okujja bannaabwe makomera abaakwatibwa nga bakolera ku nguudo. Bamakanika olwaleero ebifo bali bakolera byavaawo tukolera mu nguudo. Olwe bamakanika bange 10 bali luzira basibe bakwatibwa mu nguudo abatakkiriza kukanikira naye ng'ekyo kireetawo singa twalina ekifo kyaffe tebalina. Ebyo nga biri bityo aba Uganda Energy Credit Capitalization Company nga bali wamu na banka ya Finance Trust batemye empenda y'okubunyisaamu amasannyalaze g'enjuba mu masaso g'ebyalo naddala mu bitundu amasannyalaze nti gatannatuuka ku nkola eya kibanja mpola. Nteekawo enkola ey'okugula sola ng'okozesa enkola ey'okwewola ate n'osasula mu kibanja. Ono ebadde ku kitebe kya Finance Trust Bank e Katwe mu Kampala. Abamasannyalaze g'enjuba bakulembeddwamu Specials Ndagire Kimera era nga bawadde ensimbi eri aba banka eno nga zino zigenda kukozesebwa okuwola abantu okufuna amasannyalaze. Ssente ezo esobole okuzikozesa okuwola abantu bannayuganda okufuna amasannyalaze agasola. Akulira banka eno Roy Baguma anyonyodde emitendera eginaayitibwamu abantu okusobola okufuna amasannyalaze. Sooka balina okuba nga balina emyaka 18 n'okuga waggulu. Enkola eno yakumala emyaka 10 era nga baagitandikidde mu disitulikiti okuli Lwengo, ssaako ne Gomba. William Buyondo ne Ismael Nsubuga be bakusakidde kulya lino ku lwa Bukedde TV.